lwaki munne tulina bye twalabye ku social media nga bitambula ebyabaana nti abaana nga bwe wayimba ekitawuluzi abaana bamu ekyuma kyababodde tetunga tujja kwewunoonyeza otubuulire kyuma kyabodde bameka babadde bameka kyababuuliddewa kyoba olina okumanya mbadde n'abaana bangi abamu ekyuma kyababodde ggulu oba kwosa ggulu exercise ngagikola like 2.5 years back nibulungi kiri kiriwo jyonge embeere ekyasyekuba kyempuba nga 25 front page kivulu kyange nakitumye olugendo my journey and of course I have that journey eyo omuntu ayinza okugamba nti my journey nga he or she doesn't have that journey naye nze enyimba nyingi nnyo ebbanga ddene mu 27 years nga ndi mu music industry 27 years. Yeah, we're gonna do it now. Aunt is a Nigerian in our Emiaka Kuna. So now add 17 to 27. We got it, the 21 now. Okay, Kali, to what it was a young Tevuga. Kakati. Ekikulu abantu nga bagamba oba tekigenda bayo tulaba tesulaba activation tetulina kyetulaba kiri serious abantu abamu ne bagamba oba tekiibeeyo oba mmeeya yatuyisa mbuyisaawona tulekawo bafaani be nga tuyaaninga nga ne tiketi zinaatera okuggwawo abantu bagula ticket online abantu bagula tables abantu bampeereza ssente nga po abebweru nga ndi ku interviews ku maradio kukikuki kikiny ekikuletedde ogamba tekiibeeyo wabulanga obulaninga ku maradios ku tvs drives rehearsals zitandise lwaleero enkya drives zitandika katogamba nti tekigenda kubaayo ebipande gyebiri ngoye butundubaali buli kimu advertisement nnungi sisiina kwemulugunya kuyo kakati munne tulina bye twalabye ku social media nga bitambula ebyabaana nti abaana nga bwe wayimba ekitawuluzi abaana bamu ekyuma kyababodde tetunga tujja kwewunoonyeza otubuulire kyuma kyabodde bameka babadde bameka kyababuuliddewa kyoba olina okumanya mbadde n'abaana bangi abamu ekyuma kyababodde ggulu oba kwosa ggulu exercise ngagikola like 2.5 years back. Miaka ebiri n'ekitundu emabega. Nene nsigala ngamba weeri. Ng'omuzadde. Yes. Kubanga baali tebannaba kutuuka. Baali ba candidates nga tebannaba nakola bibuuzo. Nga sisobola baleka mu bbanga. Nakimanya ne ntwala emyaka ng'ebiri n'ekitundu. Nga ku mikwano gyange era nakati mikwano gyange mbalina era bakyali bange. Okugyako enjawulo eriwo nti ekyategeere ku ssente abamu I'm not there bali abaana bameka. Abaana bana. Bonna si ba. Boka. Kubanga bavudde ku bonna. Wasigaza ba. Bangi, sojja tabala baana. Basigaddewo bangi. Tebadde n'abaana bangi. Nnyo. So. Okyeyagalira mu eky'okuzaala abaana bangi. Mwana ajja n'omukisa gwe. Kati ffe maama waffe yatuzaala abaana 15. 15 ne tu abaavaamu ne tugaggawalako ne tufuna kale tubeera mu mbeera ennungi kweyagaza. Tetuwera basatu. Kati kitegeeza singa yali azadde ng'akomye kuba lifene ne tutazaalibwa abali obulungiko yali wadde azadde abaana bonna nga tebali mu mbeera nnungi. Naye buli lw'ozaala abangi muvaamu waakiri omu ababiri abasatu abajja okuba obulungi basike bannaabwe. So ya. Waaliwo yali akayanirako omu ng'atuuse ne ku extent egamba nti he was ready to burn my house singa mba siwaddeyo mwana we. So I was forced to take all of them for DNA test. Era bwe bali bakaana na muzuula nga siwange. Naye n'oli amukaanira yetanaba mumutwala. Naye mulina era muweerera atambula bulungi kyali wange. Sobola kumala gabavaamu gabobwange kwambadde nabo. Ate be nsinga n'okwagala kuba kati abo bo ndaba nga mbaagala nnyo. Osinziira ku ki ng'onaazaala mu mukyala? Olina by'ofollowinga ng'onaazaala mu mukyala oba kijja buzibu? Ekyokuzaala mu muntu kijja buzibu. Okay. Tekiriiko mukugu.
I'm going to go to the house. I know you are. Chowo ino okumanya nti echo kya echo abana abakebeddwa abasunsuda na abatali tumujja bamanya kwanga bonna mbagala kyenkanyi bonna abana bagera mbalina kati saagala kuleetawo ebyo tandike gamba bwatonono bonna abaana aba tojja kumanyako n'ogu ate mbagala okufa bakyali banga abajana okungwa abo abajana okunabira mbukadda kwanga mbadde mbagala nnyo babadde mbakuziza tebasobola kunvaamu nesobola bavaamu ate ne bamama baabwe sibanenya ffenna awo mubuvubuka ennyonyo tukyali baana bataawo myaka 2018 ffenna twalina ensobi nga bwofufuna omuntu omutegula ku munno tomanya gwomute kubanga kya Gwomuteguddeko osanga naye asigadde amwaga eri ng'asooba n'akola ki nabbiira naawe katubeera bwe tutyo so kubanga twabanga tetwewasizza ate oliza olinajja enkya ate n'ojja okwosa enkya bwebite ng'oba obitegeera n'omwana osanga olumu kimukalubira okumanya ani taata lubuto abaagala babiri so nzibambisibaneya lwaki ova laba siinaako gwe nanyiigira n'omu wabula nti nno ezo ensobi ziba zakuyigiramu kubanga bwe tufuna abawala ng'abo tosobola mugamba mutugende bakkibiri twabonna olubuto omukebeza HIV andabe kasita kimanyika nti ali negative omuliro gwake abantu abagamba nti oyagala nnyo bamaama bagamba ki nsobodde kukuwaako ebisigenda kuyogera wabula nkowoola bantu nali agadde basajja abantu bagwe baddalo bagamba njagala nnyo bamaama ate kakati nze nina kwagala baani wali ekika ekirala nga si bamaama ebagala obadde okyatugamba ssebo mukwano gwe ebigezo bamukola presidential advisor nafuna n'omukyala no minisita mulamba naye gwe mmeenya bagananange bampa ekifo nange mukama wange ajja kumpa kyagulanyi ekifo pulezidenti wange nange ajja kumpa ekifo ekyobuvunaanyizibwa ekyamaanyi katukuta obuyinza sina kyeŋŋamba kenzo bana etalina kyaŋŋamba naye muganda wange tuva Masaka ffenna mwagaliza bulamu bulungi bufumba obulungi ekibanga kituufu nga bw'oyogera wakati nze mbadde nkonsentretinze nnyo ku misomo gyange nga ebitambula ebirala ebitankwatako mbadde sibifaako nnyo n'obufaananyi bwa pate nga bali wamu Rema Hamza tewabula sanyonyo kubeera nze kugundi okuanti kyenjagala omanye nti ebibadde binkutte bingi ebadde twatandika ebibuzo tuli mu course works tuli mu risaaki nga tusobola kwonga okubudigayigingamu nakulaba bino abaagizi front page nga 25 mujje 1200 abateba baguze tebo yo teriiko eri negotiable teriiko bay wojja bwe tukuba ojira mulenji rova ne botuwa miliyoni 10 ojira ku gaali ne bagigula 5 bakakati ojira ku bigere ne bwenjigula 5 ndikwale ate tebo yeta nayo tutumanyira tusukka naye nga mujje anyuza olugendo lwange natandika ddi navaawa n'abaana onaababaleetera babalabeko nasobola kunyimba ki ya nina obaana bajja kubaawo sasaliwe ntambula nabo abujo mbivulu byange mbeera ntambula nabo naye nga tobamanyi babeera awo ebbali nga basaaliza babaawo meya akatale keka olina abakyala bameka abaana bameka ku bakyala bameka
Nagambi ndi Muganda musajja. Nambi abakyala sigambi abalaba. Anto mchala mchala yo yali official. Wakazala mbachi mubanda kazadde begwanga bameka. Abakyala. Era mbazadde mu basukka mu ngera ku kimanyi. Basukka mu musawa gamba nti omu. Wanga nina abaana abalina ba mama baabwe nga banjawulo. Okay. So ba mama basula gamba. Nobeera nga sebo ebbanga lyonna lyonna nga oyagala omukazi ogu tekisoboka oyo muntu aba talina na ddiini aba asala nabwe afa n'omulogumuki basikira basudde mbi abakyala ninga haji ajani ajaruna ninga ajaruna okay aruna nsingako akusingako kalinyika mbigere ebye okay ebwesa kwa aruna omala kulama okay musiraamu tomuyite emmere alyako Ewe yagenda kufumba mmere. Kati yateke. Ewe yagenda kufumba. Ojja kuva kumola mmoja kuva kumola bakutwade ko gwe chivuka tujogenda okulaba.